People power. NUP. Everywhere. Everywhere. NUP. Even here. NUP. Nakomera emirimu gy'abantu gifudde buli kintu kifudde lwa struggle gye tulimu. Tetugenda kukkiriza gurupu y'abantu bataano abalemereddwa mu butuufu nga nabo bennyini beeremereddwa okujja okuzannyira wano okufutyanka amannya gaffe nti babasaba nti kati okugeza Gasaaka yagambye nti ze namusaba $5 million naye bw'otunuulira Gasaaka yalaba bumugambe $5 million okitegedde mbu bakansalaazi babakuŋŋaanyangamu ssente bakansala abaffe bano nga mubalaba omugyamu ssente zaaki bakazi bato abasinga tebanaba nafulumya bifaananyi because they don't have money okitegedde kakati omugambo nti munaye kansala leetayo simanyi ssente tukuwe fulaga nze erinnya lyange ddene nnyo era bino byonna bye mulaba nze mbisuubira okitegeera erinnya lyange ddene mu Uganda bino byonna ate kitandika butangi essente zigenda kujja naye kakati abo bannaffe bo baabawugudde ne bagenda ne bakwata obukunkumuka naye tetugenda kukikkiriza wano eky'omukisa omulungi naye enkiiko ze batuulamu tuzimanyi Gasaaka ajja atuula mu nkiiko ne ba RDC mukono abo atuula mu nkiiko ez'enjawulo atuula mu nkiiko ez'enjawulo enjeru ne ba deputy RDCs owulidde juzi twafuna n'amawulire oyo Gasaaka agamba nti ye pulezidenti wani abali ku kabonero k'essaawa baalina akafubo ke baalimu e Kampala eyo owulidde tetugenda kukkiriza muntu kuleeta wano ssente ya kibi kuzannyira ku maanyi ga NUP kutta amannya g'abantu NUP tetunda flag ate n'ekirala abantu baffe njagala babeere benkanya oze mu process muli abantu bataano flag eri emu ekibiina kyali kigenda kukola kitya bannange muli bataano mwagala ekifo kimu era ekibiina kirondako omuntu atya omuntu omu ate NUP tekola nsobi abantu abo bonna nga bwe mubalaba bw'obeetooloola baliko question mark bawangala ne bano bakansalazi nabo bajja kufa naye nga mu kyonna twagala okumenyawo obulimba muve ku mannya gaffe mwe mulye ssente zammwe mulye ssente z'ekibi mulye ssente z'abannayuganda abali mu kubonaabonera mu ggwanga lino naye amannya g'abantu mugeesonyiwe tuli bantu baddembe bw'obanga okuumya eddembe bw'obanga tokuumya eddembe naffe tutabuka so tulabula abo bonna abajjidde ku independent nga balowooza bajja kujja bazannyire wano katemba waabwe eno bwe batuula mu nkiiko ez'enkyama ne bamutasingwa waliwo n'omulala tukyafuna ebimukwatako oyo ye Uganda yamulema n'addukira ebweru batugamba yaddukira mu America ng'ebibyo byonna abitunze abimazeewo oyo omu ku bafandinga ki ba independent abo bw'afunayo ndowooza akasente obanga bambi akakaalukanya asiriye etikka emigugu n'akwata n'asindikira ba Gasaaka batabangule NUP tetugenda kukkiriza muzannyo ogwo wano mu disitulikiti ekirala kye bagamba nti NUP EMC actually bakitadde ku nze nti nze nalonda abantu ab'ekiboggwe nti nze nalonda bakandidates abafu bannange kino ekibuzo njagala mukiddemu mwandabako nga baba vetinga nze saaliyo nabennyini bakibabuuze okitegedde mbu bano bonna yenze Alex Wekola Vice Chairperson wa NUP wa district eno ya Buyukwe naye olwaleero ntuddewo mu kapasite ya mukama wange ndi mu ntebe nzijjuvu nga chairman kubanga yansindise njogere nga ssentebe wa district eno basewo ne bannyawo bannamawulire ndi musanyufu nnyo okubalaba olw'okujja okusobola okufuna sayidi yaffe ng'abakulembeze ba NUP oluvannyuma lw'okufuna bannaffe abataabadde bamativu na nsalawo y'akakiiko kaffe ak'ebyokulonda ke tuyita Elections Management Committee
n'abakunzi ayogedde ensonga nnyingi zonna almost kuzimalayo, naye nze nga chairman wa district njala okwongerezaako nti EMC akakiiko akatwala ebyokulonda mu NUP njala okwebaza tekaakoze ensobi nga katuwa zikaadi zino, kubanga katutta obudde bungi okutwetegereza. Basebo ne bannyabo, enduulu ze muwulira mu disitulikiti yaffe ya Buyikwe, nze nga chairman nazimanya, kubanga bannange bano aba NUP abamu tutubadde nnyo nabo mu bibiina bya bufuzi oba olyawo bimu, naye munnaffe oyo ayogerwako oyo Kajiiko Nattabula, era nze nga Alex Wekola mumanyi nnyo kubanga mpangadde naye emyaka gye mmaze mu kibiina kya DP, ate naye mwe yali. Nyabo maama n'abakunzi njala okugumya ne bannayuganda ne bana NUP bannabuyikwe district nti omwami oyo Gasaaka Fred twali mu kalulu ka Dr. Lulume, nga Dr. Lulume bamututte mu kooti, nga ye driver wa Dr. Lulume yakwata obutambi n'abutwalira Mutebi eyali avuganya ne Dr. Lulume. N'olwekyo bino byonna byakola si bipya, oyo ye Gasaaka. Tewali nsonga ekuleeta independent ng'obadde oli ku struggle oyagala kujjako Museveni ne gavumenti ye ne batakuwa kaadi nga bakwekennenyeza ne bagamba nedda tosaanidde, waliwo omulala akusinga, ate gwe n'ogamba okomawo independent. Basebo ne banyawo pulezidenti abadde asiiba atugamba lunye nti mu NUP tetulinamu kifaanagana nga NUP, tetulinamu independent. Bajja kukozesa kaadi zaffe era muzira bazikozeseza ku bifaananyi byabwe, bajja kukuba omubala gwa Kyagulanyi Ssentamu era bagukuba eyo, naye ng'ebigendererwa byabwe si byakukyusa gavumenti eno eya Museveni, wabula byakuyambako gavumenti ya Museveni kusigala ng'ekyatufufugaddeko naddala wano mu Buyikwe. Omwami oyo ayogerwako yayise press conference naye nayo yabadde funded by the state, era akolera ddala omukyalo oyo kubayita Mutasingwa Diana ne LC5 balina ebibalo byabwe nti sigala mu kalulu owa fulaga beera wa NUP okendeze ku buwagizi bwe gwe bayisewo w'enaaleero. Calculation zonna tuzimanyi, enkiiko zituula erugasa kubanga etuulayo deputy RDC tubimanyi.